Being them and Gawandika, hey baby, sorry, I can't and devote. Nanga Ruby, what you couldn't devote? What you won't marry when devote upset of you? In devota. In devota, I had Yaku Womera. Ah, tell you na, Chemani Munda moons, a chain put it up, or child, you get an end devota. Being there by a gambio dinty on a name devota. Yabu mi be gwanga anti ndibota. Ngu ndibota umuyimbi we gwanga na mukubira mu chebaito rwimba tukwenda kuri rochingani. Ah sawa ya ndibota ndibota ndibota. Ndibota sonzo bana. Ah na mukubira kaimba ko. Mukubira kaimba ko banange ndibota sonze. Ndibota za boy first kila so kuba kaimba. Kuba. Ulira. Ndibota concert. Ndibota concert. Arate wali chintu chisinga ye bay ngendibota first class. Kachitegeza gwobwongo bwo presenter, Smile TV presenter. Baba bakukubide mu magazine ate wachi tegedde. Kakato ngambo tante akubide kasalini. Wawulide kasalina yogera ngawoza. Eh atakati eh. Jukubire nze mase kuwalabulo kakase. Jukubire nze ngoli muja wange nchimanyi. Ntalo mase, kakati mbade kuita mama, mpita mama wa nyoko, ndi mwana wa nyoko nze kuzara. Nyenzo kuse sebura. Nori wa muri. Ngaringa, ntibato ya sazano umami na mga mnewe, china kukubira. Vuma buvumi, china kukulachi. Uchiwulide. Kati kwa wagamba, mwera, mwena kono no fumbo, mwera ipi, obu, kakasari ni kusasira, sibu fumbo. Nenga nzira mwa kutegeza mchara. Tuza kabina ko wansi, kakana, tuza mimwajo wansi tukukoye fokuture kanira nezira avuzamu. We mwali mwe kwa nete tuwari yo. Ata nzira mwa kutegeza toyina manyi garwana no omuntu gwe bayita omuyimbi. Omuyimbi murabe duka. Omuyimbi wa manyi. Omuyimbi gwe nebawa bagenda kukubamu ennyimba nga baba mbudde bwe muti. Pressure nga nyingi. Bwe mpulira zi audience ziri ku media nga tere ipya kubira mujjawe katugambe kale mujjawe. Mamiwe. Katugambye yali amu. Sawa yona mamiwe ali amwamiwo. Ada muna Uganda tuchaziza. Nengo ngamba nti otya mamiwe mamiwe kuvadde. Chogamba omwami binde batamanyi nti kasali nikusasira yedira kino no oli yedira kiri. Lwaki mwagala nyo kutwesi bakongo mami mami yakuzala. I know money ain't coming our way. Chechamulisa. Nada. Katinze no game put it among Kubu. To Mammy, Yadiwa, no. The first Aliwa. Tiadiwa Casarini. Tinayoko Baba and Bemchalo no Yadi Mufumbo. Gatajak Chitam Pabrik. Ntata game put it up among Kubu. Nasent as I'm to our America Zarizon. Advisor. Obutelevu. Mbu nange nga wuli langa wokola ki? Wetu wulira. Agogosi gaina ako bukakavu. Naye ate bwe yamaliriza na wasono. Katono. Ono TV presenter yaba yabo musajja because ya mwetunga ko ngache manya inono. Katono yaberanga wali ku TV. Hey! Haba ine papula abaina abana balinde ha? Mubalete mukwano. Munnaga obo wulira ngo mwagala ko kutere mureta. Kumba alumyono kubongono tagenda kuvayo kweyogera ka ino mwami. Kakati gwe otugamba nti munange muli eno mwonoona obufumbo bwa bendo obwaseruga yete ya bwonoona aliwa bindeba. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo msonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina ploti ezenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo esobokera ddala. Ensonga zonna ezettaka wamu n'okulikulaakulanya tuzikolako. Tugula sako n'okutunda mayumba era tusoroza n'abapangisa obukulabirira ennyumba zo. Abakozi baffe bonna bakuguka era bakozesa mazima meereere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wakiso District. Esimu 0753-3-9-M Oba 0705-9-93 Tufunda ku WhatsApp Plus 9-3-3-3-8-8-5-9
Nana Herbal Mouthwash lye ddagala ettuufu lye nnakakasa mu kujjanjaba endwadde z'amannyo. Amannyo gakuluma bw'ossaayo ekyokya oba ekinyogo gagasannyalala bw'osenya obbamu olusaayisaayi oba ogayiza ludda lumu. Senyesa Nana naye weegendereza abafere, tebakuguza kappa mu kkutiya. Musange mu famasa zonna. Nana yakakasibwa National Drug Authority. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إنزي هادي ياسين كيزا أمسون ودوا مكولا كوميسانغو بلالي آبانا قوايا لمو كزالا أبنا أبنا أنوني زوبو فومونو بطامبلا مؤمنون دي جونا أكابيو بوافو أتاينا مريمو إبي زبو إبي أماكا إبي مالي ومكيسا يغين دي بلالي وكولا توينا مريمبي توينا مريمو نسانغي بوالو غالان بكوبي جينجا أصبرو كوكبا كنانبيزو أليه والا أصبرو يتا كواتساب namba zange zizola bakusikuliniyo focus 360 da final channel kuolio na kuolwa lero ngabulijo mbera onga kutosibako Almond Tower Enterprises Uganda Limited banafe ba real estate mugwanga Uganda basangibwa nansana opposite hotel ivore bakuye ku namba simu jola bawo wansi nana habo mouthwash bakugamba gwe na alina obuzibu bwa manyo oziya ebyocha neganyenyera onywe ebinyogoga nebinyenyera ateranga akasumu kamasika runje bino bireto musayi nana ye musawo gwenkuzigirira dagala alili tested libaddewo ebanga dene kitegeeza likola atera nenkugamba ntaji yasin kiza ye musomi wadua na waline bizibwe byenjawulo osobola mukubira ko naberanga akusomerako kudua nako lwalero ndi musanyu funti oluvanywa lebange dene nga mpisa mulavu mase egali obana kuyisanga mu boda wampisanga mu egali sina gali wabula kyali kizuka omanyi kizuka ekizuka naye bagamba ngwe site this ensozi abantu ensozi tezisinkana naye abantu basinkana naye wenkusanze naye ndi ndiko buzibu obasiriko toliko buzibu toliko buzibu soko tubire kayanja Alvin Calvin kayanja Calvin kayanja ono mutumira ko rensonga wagira government jempagira na watu watu kwa atagani. Kwa hiyo tuwabiranga uga tukisabu. Ne musabula, mwa sabula mulambo gwange Saudi Arabia. Na ula vio mulambo we gunyirira. Na yasabu. Producer, kaso kezi jeko kano karebo sige na kuwa karango kawiriri. Na ye producer, ibiya dara. Love mercy. Kayanja wadize nosokola haku love mercy. Bietuwa yongiravyo na vyari ya mulimba. Banna ye gwene kayanja. Na mwa sabula. Naye munange katondo ono tali yanguzi navayo bulungi munange ate obulamu bunyuma nnyo nyumirwa nnyo katocha swakunga mbadda kucheyo nonayo ki matofu kyenda byeko tochasobola kudda kucheyo kimpunyira n'okumpunyira ekyeyo era kati passport iyo gye nafunye ngenda ko Rwanda next week mpumulemu after ndoza nkoleko ne kubye Dubai ngene mpumuleke Dubai 1 week nkomeo yagala genda kulaba ku donasia nasi ya mulaba ka nchensi ya mukuba akuba era we namusanga nyinzo mutika ne mukomyao chamanyi donasi yali mukwano gompa yali mukwano gwange nayo bwongo tebwe gatta bwobo ina mukwano go nga obwongo mulaba temu tebwe nkana na choya galo mutu nuzamwe omutanga buchali asi yangu tumide koyo najyo yali ruddawa angu aliyo Dubai ngwalanga visa na yemwe nyine taina visa yavuma anga bamuomya visa mukwano gwango uyu nayasi naye nga donasi yakutumide ko nobwo bugalo bwakona kwagala nnyo ebizigo gye biri e Uganda bikola bikola ro to biraba nti bikola oli wachizigo nze ndi wachizigo zemba de manyo oli muchotala nedda mukwano kwatira dala muchizigo bichotala bukumika anyway olwalero ekikoleseza wano ebitabo ebitawana byagudde emitawana bagiyita batya mu Lukiga ebizibu akagwe kagwa akagwe kagwa akagwe kani akagwe kagwerire rapi naye nga bannaye bwokeranga kumbacha n'otuma omwana we erinnya bindeeba bindeeba kitegeeza ki gwe Mukiga bikulaba bikulaba ebizibu byonna bikulaba bindeeba era bikamureeba byandeeba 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 eryo erinnya buli watuma omwana ekintu waliwo kati ngenze nkyegendereza buli kimu kiba kikulondola kusinziira ku manyago kati ebizibu bimulabye bimulabye naye era ye yabyereetera naawe abindeeba akatambi nga kavaayo ate kamu bubiri obutambi bwasooka ne bujja ne batugamba nti obutambi obwo mwenna mwenna aboogera mulina Justin Nugu
mulina akasajja oba akakazi ku mutima. Mutima ki? Kasajja ki? Oli kokuteiro. Kokuteiro. Bwaba kokuteiro lwakita mutwala mu America, visa kyaganye. Simanyi gomanyi ebyo America. America. Twandibayo nga tuyinayo n'omulala nga tetumanyi nga takkirizibwa kugendayo. Fena abasajja tubayina. Naye buli woleeta omusajja mu public. N'okwata love yo n'ogiteeka mu public. Gumira buli kimu. Ate nze njagala mbabuulire nti mulimu abasajja nga babaagalako mannya. N'agamba ono mulaba abeera TV presenter naye singa mukwatako asobola okunyongerako. Kati gwe buli woleeta omusajja mu public oba omuwadde abakazi ab'enjawulo okumutunuulira. Ompulidde bulungi. Kakitegeeza bbaawo bangi abakusinga ssente, bangi abakusinga laavu, bangi abakusinga obulungi abagenda omwegomba ate nga bbaawo yo talina choice alyabo gw'abasanze. Bulungi nnyo. Oshagede. Kati buli we mukoma okuleeta relationship zammwe bagiyita batya? Relationship. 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 Tubireke. Relationship kale gye lugende ne. Relationship wakati. Wejja mu public. Luzungu tamuno. Ngeja mu public. Mukyala wonna w'otudde gumira akaliro. Ate n'abantu abamu mwatutamu kwefuula nga mwe muli bafumbo mutuukiridde ngufe tuli eno ngu tuli baana kyeyombekedde. Ne mutukubagala avugamwe kakuteru, baby, nane. Mukwano, zamu batageza fa abamu be muleetera nosensi zammwe ku midiya tuliwo okwonoona n'obufumbo bw'abantu. Tetugenda kujja tubawabule. Bwe wali oweekwana naye nga tewabireeta ku midiya. Nti munnange nno omwami wuno ankwana mumaze kufumbirigana ojja otukaabirira. Ya pressure nga nnyingi. Bwe mpulira zi audio ziri ku midiya nga ate rape akubira mujja we katugambe kale mujja we. Mami we. Esawa yona mami wo alya mwami wo. Ate muna Uganda tukyaziza. Naye ng'ogamba nti otya mami we kuva ddi. Kyogamba omwami binde batamanyi nti kasali nekusasira yeddira kino n'oli yeddira kiri. Lwaki mwagala nnyo okutwesibako ngu mami yakuzaala. Alina omwana eyenkana naawe. Kyekyamuliisa. Nedda kati nze nno ge mpulira mu nkuubo nti omwami yaliwo ono the first aliwa nti yaliwo akasaliini nti naye olw'okuba bambe mukyala ono yali mufumbo nga tajja kukireeta mu public nti ate ge mpulirako mu nkuubo nti ne ssente zaamutwala mu America zaali zoono advisor obutereevu mbu nange nga wulira nga wookola ki wetuulira agogo sigalinako obukakavu naye ate bwe yamaliriza n'awasa ono katono ono TV presenter yaba yabba omusajja because yamwetungako nga kimanyi ayina ono kati n'weyabeeranga wali ku TV abayina empapula abayina abaana balinde mubaleete mukwano munnage oba owulira ng'omwagala kokuteera muleeta kumba alumya ono kuba ng'ono tagenda kuvaayo kweyogerako ayina omwami. Kaakati gwe w'otugamba nti munnange muli eno mwonoona obufumbo bwabendi obwaseruga ye teyabwonoona. Aliwa. Bindeba. Awo anti yagambye bwamwonoonera bufumbo. Gwe wategedde ddi nti Bindeba yasooka kuba eri ewali obutambi. Nga we mubiwulira. Naffe bwe tubuwulira. Ate obutambi buno obumu bweddako. Obulala kirabika bwa kaakati. Wano ng'agenze ngu simanyi kumulongoosa amagunda amasavu. Kubanga abaana ba kaaseri bagayita batya mu lukiga. N'amashaju. Kubanze njagala nnyo leero. Nange otekeko mu audiensi y'olukiga. Buli kigambo ky'ongamba mu Luganda ng'okiddamu eri mu lukiga. Bakabagire kumulongoosa amashaju. Bakabagire kumulongoosa amashaju. Kati we yatuukayo abaana bawo n'omukyala bali Canada. Mbu. Bwe yamaliriza Canada n'adda mu America we can pitching. Binyuma. Alaza gamba buulira abakazi bonna ng'oli mufumbo nkuwayo ga buwi. Muleke kwesiba mu relationship egenda baka byamaziga. Ziramu kubategeeza nti bababa mwe tubalira ddala n'akomawo ne yeebaka. Gwe n'obonaabona ngu weekuumidde ekisajja yeyo stress omukazi ono presenter jayina TV presenter. Mubalya. Ate kati fa baba malaka ebirowoozo. Fa baba kaabya ffe be muyita bamalaya basingu. Fa bakaabya bano abafumbo. Kyobadde okimanyi. Pressure alina y'amanyi because alina okuprotectinga omwami we. Bakiyita kyekyo okuprotectinga.
protecting ok protecting okukuma kale okuma mushija we ari ku pressure ya kuma musajja we ku kale kumusandikira ko olweso ngati yamuleta mu public ntibuli chimwe chigendo fuluma ray pia agenda chibera mu nga anyigirizibwa nokubanga abikirira omwami je bayizo na uri dobu tami hi baby I wafe bakumanyi nange wamwe bamanyi katonde yakumpa yali twaula mukwano mukwano hey nemange yayaukana ne chitangi ngamwina muna abana mukaga wakazala omwoka bisampiso bijanjalo tonaba no obuzibuvawa buvawa nokujja ku TV na balangira obuzibu mwami ayina mwenzi nawe mwami omwami tataliza Kati buluwabera n'omusajja nga mwenzi. Kino tugenda kimaliriza era wagenda kujja kiralo genda tugamba ki. Era ogenda kuddamu omuwolereze. Gwe kikuluma kuwolereza mwagalwawo. Awolereza waki? Ffe n'obufumbo twabulimu n'obusinga obwoyo. N'obusinga obwoyo. Naye twabuvaamu. Omuntu w'olaba nga wano waliwo omuliro mungi vaawo. Akyali mwana muto. Abafumbo bakoze olukiiko. Ne bagamba sebo akatambi obutambi. Tekano bya muntu. Bamutwaleke mu America berekoko naye. Awo we tugendo kakasiriza nti omwami gwayina is a special woman one. Ati beyita banambe bamutwaleke mu America. Anti era yavuddeyo n'agamba. Wimba na nalike uwo nengenda don't spoil my family. I have a family to defend. Ukyakitegeeza kyogenze nnyo mu luzungu. Nandi bu mutambi buno obutambula. Binde bayakubye simu n'agamba kusasirani nga oya badaji kubira ate yadaji kubira mwana nenga bwaba wawuli doyo ye junior hey katika nkubulire omusajja sobola kubanga labanga mu butufu bisatuse nakuzanya che bayito obukolyo because oyina pressure ya kumweta aganyo kata yagala kukakanya mukukakanya agenda kukakanyisa bulimba okakasoyo ye junior Sika kasa gwe gwalude ku butambyo. Nze ndoboozi lya junior ndimanyi. Wamulabako. Nze junior yogera n'omwana wa sister wange. Masoma bonna. Siri eriyo mukwano. Yafunye kivubuka kirala n'akipanga. Kaakati bwaba wawulidde kakatambi ng'akubira kasalini. Nawuliddeko ng'akubira izitu reyipi Katharine n'ebinde bakugundyemu. Nga bagamba tuzanye yakakodyawo. Nkugambye omusajja omwenzi asobola okuzanya kye bayita paati ate n'ogumira mu bufumbo lw'okuba akuzannya obwongo paka lwali kuleetera obulwadde paka lw'olifa naye ng'akuzannya kaakati ogamba otya nti akubidde kasalini wawulidde kasalini ayogera ng'awoza ate kati jukubire nze mase nkuwalabula okakase jukubire nze ng'oli mujja wange nkimanyi ntali omase kaakati mbadde nkuyita maama ompita maama wa nnyoko ndi mwana wa nnyoko nze nkuzaala nyenzo okusesebula n'oli wamuli ng'alinga nti baateeseza n'omwami namugaba munewe kinakukubira vuma buvumi ayo kinakukola ki okiwulidde kati gwe wagamba ngwera mugenda kwonoona obufumbo bwa loipi obwakasali ndikusaasira si bufumbo naye nga nziramu okutegeeza mukyala tuuza akabinako wansi kakana tuuza emimwajo wansi tukukoye fe okutuleekaanira ne ziraavu zammwe we mwali mwekwanira tetwaliyo ate nziramu okutegeeza toyina manyi galwana n'omuntu gwe bayita omuyimbi omuyimbi mulaba edduka omuyimbi w'amaanyi omuyimbi gwe ne bbawa bagenda kukubamu ennyimba nga babambudde bwe muti after bakolemu ekivulu agagawalire kumwe anti temwagala kutuuza mimwa omuyimbi bamwerijjako omuyimbi akukubamu awo oluyimba my god buze yakuba oluyimba lwa samona okyagiwulira mpozi yagamba atya samona akayimba ako produsa akayimba akasamona akaali kakola katya n'ebizigo biddugava ngu biddugaza ate nga kituufu ebizigo ebyo ebiseera ebyo byalimu olwa bulaaka neza saabye esinga byali bya habbo byali bya habbo naye okyagiwulira yatakaliya ya munne kakati omuyimba asobola okukuba naye ng'akukubira mu nnyimba n'abaana bo n'oziwulira kaakati omwami ngu yavuddeyo n'awandiika ngusima ebebi toleekaana na ndiboota bwe yali agirya teyamanya nti eno ndiboota
bo wali omulya wali tomayinte eyo ndibota kakata ato mukyalo omugezi nabakubira wo luyimba rwe ndibota excuse me nene sawa na yensombo maiya ve bungereza sawa ze bungereza olemo ezitowa ebezitowa original ogirabye ngirabye kakati mukwano naye yange nayo original original naye buzibu ya black asikwatagana na bantu ba black Munange, what do you want to know? Fana Yata Nava. Kuba, Massa Mulavi, while Fana Navy had done. What I mean, Nang, or no making us you are the camera yojicola. Jiguatem Warigino. Then Kubako Finuta. All right, Edo. Sagala, what I call you comment, or my own TikTok, Zanero, your Fana Yata Nava. Kaga Munange. Go, Binde Mangawandika. Hey, baby. Sorry, kana nandi bota. Nenga luriwe wali kundo bota. Wali owomerwe ndi bota ebisere byo. Ndi bota. Ndi bota nga yali ekuwomera. Ate nyina chemanyi munda munze chempulira ochayogera nendi bota. Binde ba yagambye olinti onali nendi bota. Yabu myo mibye gwanga anti ndi bota. Ngu ndi bota omuyimbi we gwanga namukubira mu chebaito oluyimba tukenda kulurochingane. Ndi bota concert. Endi bota concert arate wali chintu ekisinga ye bay ngendi bota first class kachitegeza gwo bwongo bwa presenter Smile Red TV presenter baba bakukubide mu magazine ate wachi tegedde ari nakendo woze zamu fa bakola ku radio TV okimaje omuyimbi oyo wajoleta akalango ngo lino kalanga mushoye oina mulangira kubanga TV si ya jajjawo ate wono concert ogenda jiranga ngo langira oba muja I don't know Ato wembuwempuni. Mami. Mami kuvadi. Mujia mukonsati ya ndibota mami ya lagide. Katika kuburi de. Nizo ndaba bulunji bwange obobu bibu wange. Nina abane bange wunaba lunji. Nwemba siwata demu firuta baso bolo kuyimirira mu bantu ne babalaba. Na yo yitoti omukazi omweru. Omuyitoti ongu mama wo. Nga gori mudu gavunga nosa na yimirira mu bantu. Wo yimirira mu bantu. Ino kumano obu kowe kowe. Bimeka pibi kujude. Ay kakotero. Kakotero. Mukwano gwe wakagwa mulavu. Gosinga wakazi wane obulungi. Akatambi. Akatambi tu wakalavye. Awamu ni baga mandi enkofira. Chitufu enkofira wajigabana. Enkofira wajibagana. Ngawe babagana bitundu byechamba webabagana ni enkofiri. Kati chuje chukula giranti ndala ndale bitundu byachamba babagana babiri. Mutuje ko namwe. Mwe muri wo bakubera nti ojja kubera mu makobere maka na ebawa ina ba womerwa. Tuje ko obuwumba tufu ngate motegera. Abasajja bodaba ina ya bakaza baba wembeja baba malake mirembe. Gwe twakuwasa because tutwagala e Uganda tubere no mukazi nti mufumbu. Nti ali maka. Yego gali wagabi nde bage yazimba. Ya asula kwa asula mukubo. Na ya asula kumuzibongazi. Zawe natani kilokulabo yomuchara TV presenter nga avuga chine chimoto kachi Arafat. Fesawa zino tutu notuli muzika undo tuwa zirabi. Achari mu Arafat. Muna wali mufumbo. Omwami ya kuongera kocha haba kugase kochi. Ogamba otu yomuntu ngumama wo. Nitegeza sibi ya kwesi wako bantu nti mami. Mulekerawo kutuwesi wako ngumami. Tuja kulia bababa mwengu mutuwa isaba anti ngubase ngangu sister wange. Sima nyichi kachangi. Abuza waliyonda byeke wamwe baba iye bonsangane bawo ne kubuza no ngamba ngu manange muganda wange gwali kubawa nge nkuburizawe e waferu kunjiro manyiyo murekera okutwesi wakate muna bana abantu ntuno be wano mu Kampala mwe muino rujanja ngu mami kuvadi ko amsanga ku muntu bwe amazima gwo amsanga yokubanga ngamba ngu butambi bweda amuita baby chitegeza gwo walumba Ano mchalo oyo fetu fena fena abasinga twa mchayira kuluna kulwe gwe yakabya mama fina akabibwa akabye bade ne wonyo busungu ebuva mama ha nayo ba mama fina ye yatekamu ayinza kuba enjali mama fina naye jali omusawo mukubuya ndanga mubutu ayinza okwa ano bamukabya yagamba ayo mpewo zijja kusasula excuse me Bae mburi egamba, ti bwori samune chitalo lifachi. Chitala. Bwa wakabi yango mchala, bosubira titoga kabi. Tune wakagaka. Mchala na era yali. Adamwe wete gerezo, uwe mchala yali munene, nebi ndeba abekaba ya gana nyaba kaza haba nini. Inanti kubana ange, bae nda kugamba, wabono ya muvu miendi vota. Ndoza achikoze sanyo kubano oli na era saizi yali ama. Ayaka ya gana nyendi vota, ati uwe mkazi munene nyoku singa kukasarini. Ushegede gye munene nnyo baiza abakazi abanene bawuma ekyo nacho chikala chibagambe chitofu balunji nnyo
Nemuka ba yomubudi di bali so mostivu. Abakazi abanene. Muve ku ebyo ngobukazi obutono buli mwecha obukazi obutono buli mwa magumba wansi. Ejo chimwandi bade muyimba. Mm. Bano nyamansa vanawe. Masavu atenga gocha. Masavu ngagocha. Muve ku bano ba mwejingirira ngo bejingirira figa. Mugende ngo mugenda kolebe watonse si chakola bi watu custom na tegede ntibindeba ayagalanya abakazi abanene kati ndira dala. Siba kumeri. Omweseti nga kusange go fuse ndibota. Ah ah ya te bwembali aba saje sina je mutwara kugirie emimwe. Eh. Ate bya uba bijewa. Era avuga uba. Ne bagamba ube funa kucheyeyo go akubaka eje. Ndaba ndaba na yemu baba afuna nga afuna ate ndaba bakazi ngube bamuteeka mukalo sanga noyo TV presenter bwa afuna bona webbawe. Yanzo chemwagaza kwa tula fumbe asabe kubanga wetugenda kutunulira amasabi ngati bakututeko mu America kubanga tulira ngwa inayo mbu to inawo yenza kuyita mama visa zonoto ogenze ko mu UK visa zinzo gane ya America yo inzo gano rikechikwa sebe ya America si nyangu mama yakabya mama fina ya mugamba ko mune na mukabya eh ale mune na era simune nyori muka umusajja munyankori ono si muganda Baganda bwe bafuna abanyankoli wano ku ntiko kiria kati mukwano awonere ipisi munenya yandibo mutufu kulemera ku nsoro asajja aba banyankoli bayine njeri je bakuba wano no sanyala la wansawo maguru no ulirange nsoje sibude nga oli muguru naye nga oli munsi cheki wagabinde ba binde ba yo wana manyiwo we wamulisa we wamubezawo je wali agumide rwansonga bamulwanira Naye mwaba mulwanira muyinawo kaki ate kasaline ayimiridde ate bamuyise ndibota abacha ayimiridde ayimiridde ndibota tazimiriza first class twayimiriza ndibota ojistule tudde hero jimiriza bwoti no jiteka bwoti niwe tugenda mu byenfuna kasaline mukaza ayinamu ku senti gwe wese oliyawo olagawo kaki kubera TV presenter mpozi nakuba bulango naye sebazanya ne film filimu za Uganda ziri munyo sente Simanya ateze naliza nye ku filimu. Nze nagenda kwa mubazu bayire ne bangamba ngunteke emitwala 5 nemba waka 2 mu 5 na ina akazanya. Nga sira ba magoba je gava nazanya ke sinkano simanyi mu maga. Sinkano ye bizibwe mu kibire yo. Ne ngamba kanzu kengende Saudi. Sinkano ye bizibwe. Temuri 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 ateka kabya muzadde mu mubiri guba gwafude tuchamulabawo. Na ye kibi nyo kusanga ngoli mukazi. Nga gwo yagala obufumbo buyimirirewo kintu kibi nnyo. Fe twakulanga basenga baffe batugamba nti ofubanga nnyo kufuna omusajja nga yakwagala so sigwa mwagala ennyo. Naye munange rapi alaga nti yayagala nnyo omukazi omusajja mukwano genda kukaba mne olaba okabidde ku mwana omu. Kirabika ekibaluma nti ye yabalaga gwe nakulabako da interviews ng'ogamba oyinaga wanyakula naawe era tomulaga. Kati kyekyo. Osanze binde baya ino by the way bawe yaina yo mukazi nga ina abana obanga ino omwana gwe no munyakula ate after okumunyakula ne we fulo wa kabi no yagalo dulire bajabo no yagalo balagenti go sobola era no tuka ne we fula nti go limitendera jino lisenga oli kojja mulete abana tubakebeze tubaje ko DNA gwe ngani ako kati abaluma paka kati ati checho kwe fulanti mwe muri banambe nabagamba nambe mu wano mu Uganda nambe mu ye muntu yatandika no mwami we bawe na ye yasoko muzaramu bachagumide babiri oyo sitegana na kunyiga sinyiga neba nabagalo kwe fula banambe mu bayina abalala je bababa kato ya musanga aliyeka gwe nambe mu gomanyi yo nazadde first born owo musaji good ngali na ye babiri sali official banno Bana abajanti ayagala akufumbirwe kati nganze ninawe nasoko kuzala naye nzijukira nti nange bwandema nzadulira bajja bange kati nenjagala akufumbirwe ne kusanga ngo ino omukazi ne mukujjako kati atenze nenjagala nefumbe na mufuka na bemu nokole mikolo soko chebuze your common sense obuzo obufumbo bwasoka nazale yo bwandema buno bwo kubira mfachi nabwo Musajja siwe mulina okubakwata mpozi ogenda omuloge naye omusajja wa Uganda otamuloga gwe gaano olina kalungi ki ke batagenda kugatako omukazi omusajja wa Uganda okuba naye ologa muloge omusajja wa Uganda soba obeera ku mukazi omu osobola ku mukazi omu ate nze kudiru ndi ku mukazi omu boolire ye mabali tuba tubamanyi
omuntu yena walibanga takwanjulide mukazi w'okubiri gise mikono mu maaso naye abasajja bonna balina we bawumuliza ebirowoozo ate omukazi oyo wakajjanja abasinga abasajja bati baagala byakajjanja ushegede omusajja alina abaana be gw'obasaba ng'ani okubajjako DNA olikojja olisenga mutujjako akatijjo ate nkigoberedde nnyo sensiniyale gye n'akakola bagiyita batya ogambye ki sensiniyale eno gye bawandiika gye n'akazuula bakiyita batya mu luzungu risaaki sensiniyale yawakyetegereza ndowooza kyekyo risaaki tugendera awo gye n'akakola banamba emu gye bali ate nga basirise naye mmwe banamba bbiri musoose okuzaala walala mwagala nnyo okuleeta akatijjo mu basajja bye musanze omulemese famire omulemese abeewaabwe kubanga olujanja oyo TV presenter lwalina n'ebindeba yandi batakyabuuza abeewaabwe nga yamustopinga dda oshagede kuba ndaba omwana omukulu oba mama fina ngu yamuweerera owabindeba naye ngaolwo oba musajja oli omukazi oli omulala bambi yasirika amaziga ge yakaaba mukyala munange TV presenter olina gakaaba kama mbaya ni mbaya nkusooka okufa naye nnyina kulaba ku maziga go nga bakuleseewo ate ogenda kulekebwawo da nawe okimanyi nti olinayo omugyawo naye akimanyi kwegumya bagamba obufumbo bulinga kiyungu agumira ebiyungu ofuuwa mungu omukegukwokya amaaso yandibadde abigumira eri bino byonna tetwandibirabye tetwandifunye nakyetwogerako afuuse ng'oli eyagamba nti gwe kutebo teekawo ki kyeyali ateekawo yali takiraba what do you bring on the table oyo obuuza otya omuntu ng'ateekawo ki nga ekiro mubeera mu kwepica ekyo kyaba ataddewo yateeka ku buliri teyateeka ku tebo nekutebo omukwano ogunyuma ogumanyi muva mu buliri eno muddiiro eno mugwa ku tebo eno mugira we muti muntebi kusinki kwonna mubeerabona yateekawo waggulu koven fridge kwonna yateekako nze kankubuuliri waliwo omusajja gw'olaba n'ogamba mukama tompanga nze sikyegomba na bufumbo bw'okubeera ngu mbeere nambeemu mbeereyo nga nkaabirayo mbutuke ebintu ebimu musirikeko abakazi abafumbo mubuulire no TV presenter nti bw'obanga ofunye ekintu nga kikusoomooza kakana mu kisenge kyo kaaba amaziga gwowe kaffe tetwagala mmanya amaziga abantu abamu tuli basunzi okitegedde tetwagala mmanya singa temwabitadde ku wano ku midiya tetwandibitegedde nti bulijjo bakwendako kuba ffe tumanye olinamba emu naye obutambi bwoba obulaba ani yakwata obutambi babwekwata bali mulaavu ng'ani akwata bonna ababiri kuba abantu edda baŋŋamba ekyogginoonyerezaako ono omukyala gwe baayisaani kasalini nti ye yakwata mulalaga nti serefi ani waba yagukwata yabukwata kulaga njagala nkulaga omuntu gwoyitaku okuteeru nti tuli eno tumulya omanye abakazi muwakanira nnyo abasajja omusajja tomuwakaniranga nze webikula bano musimu yange nyinamu abasajja nga bataano bwe mba nkulidde ku likoodinga naye nabalikoodinganga nga sinafuna mwami wange kati ndinda essaawa yonna aleete olujjanja nkate agamba nti kokuteero webale nnyo nkate muwakanira nnyo abasajja kati ekyo kyabawadde ekyokuyiga nti towakaniranga muntu essaawa yonna alya maama wo ate maama wo ayita atya bawo bob yebanayakagambakanye Bob. Si bobu yamugambye ati bebu naye ngayitako omwami wange gwe kanyuma takamanyiko kuteero kokuteero buli omu akirya naye bob buli omu amubebu naye bebu wali azaala omwana nga bamuyita bebu nedda kabaka kodyo gawo nogamba sii omukazi andabikira alina laavu abakazi abanene kyekyo kyembagaye nti biyina laavu bwosaaga ebyo ebikazi ebinene bikola sitayiro zonna mwe batono ze mutasobola bayina omukwano bayina enjeri gye babimbijja abaami bamwe nogamba maama kati bebi abadde akimanyi yayigako kuteero kyokka tuleetereyo obugambo obulala kati okuba n'olwaleero mumaaso ggwe ofunyeeyo kabeebu nze nfunyeeyo kabeebu ogenda kukwata akatambi webale nnyo mukyala munaye kutuyigiriza akagambo osaana nakasasula naawe era tukole wano yintavyu nga kabeebu wali ataakuwalabula omanye akatambi bebu kati kankubuulire
Sinze ngaza sirileta musajja mu public. Sikola bwo bwa bugenyi fu bwa mu bwe kisiro. Mm. Buluwaja yo musajja nga wa mubba. Mm. Amalogo gaba manji. Anti wa mulaga mu kamera. Kati gumire bya kamera tugenda kukuba kusabula mpaka kamera. Bwo rumanya nti si kirungi kuleta musajja mu public. Kati oyo musajja mulaba? Mm. Ali ngono no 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 no. Ya niono bawazari. Shakibu. Shakibu. Mm. Kati Shakibu njali jeba amumulisa matara buli omwamu manyi. Mm. Shakibu no bwo mugamba nkutaddelera bamuyayanira banja tenga balina mune sente ngane kumpisa ku utadde. Eh omuchara kankubuze wolabo muchara walinga ali ku TV oba ali ewando baku Facebook oba ku TikTok oje mubera. Mm. Nga wana bawe. Mm. Gwengo muchara abachara bafuna mujino kangendengezese. Of course bawa muwana ko chichiche chayina echo cho kumuwanisa. Mm. Hala mwenye ugenda mutu ukako. Nga buwe kati. Mm. Oba kazi wa wano watu tomeza na wano umami we. Oba mm. mutu ukayonga kavunye la buwe kati. Nga mba burijono guwa wana. Na nova ngo tomede. Buwe bale nyo. Ata yu wa musajia chimukole la nyama uli Lorenzo nga tiguwa mutade mpabriki. Mm. Afunye chansu za wa kazi wa runji. Mechota mani. Etegeza na umu kazi chia pendi inga singapa na umu kazi nyo. Aba sajia na wawa gama katukene tuzule. Mm, burunji nyo. Kero wa okeno okero wa nora bo banadiba eh mm. Naye kati ngori ya vaina ganza mune nali munange namwaga namufuna ko linya era nali njagale linya kitegeza muri munda techiwo machiryawo chayina bunya linya lyoka naye mpana je yawana mu mwami we ye muletero kubanga alibwa ono what do you bring on the table ah eh ono TV presenter mm, TV presenter Echiri iso mwami ya muku vila kalangu, kanene nyo? Kanene nyo ata mga bakaza baina sente kwebali, atenga bawa ya gara nyo sente. Hmm. Shagede, muli mwa agamba ntinze munaye. Mwa wavubu kanga bwa basajja nga bafunira mu bitundu byachama. Hmm. Nga bazanyira mbakazi kufuna sente. Gwe mulimu gwe bakola? Nga gwe mulimu gwe bakola. Sigambia nti gwe mulimu gwe bakola. Hmm. Ogambi wali wa abamu. Yes, abamu mm. abasajja. Nga gwe mulimu mwana omulenzi ayambala. Mm. Na nyuma ne yekube chiwowo ne mm. omubutufu omusanga mu kirabu no mwegomba noge no muno nyereza ko ngata ina mulimu ataka tugoole talave nyinji simati waya gwebale nyo gwebale talave taba gabano bazanero kwambala busati ah gwole talave nyinji kitegeza lave nyinji eyo ina uwo mupushingira omuteka mu ne kusente katata bwo muteka mu kusente ya ina balala bachakala nazo basimati waya mbo bambala nyo wayiti Sawa yonaba tatuwa ya na mm. kawaiti kawa kalumie mpari. Banji betumanyi nga abela nemo blaka na yenga smart wire. Mm. Nyenga mubutufu. Katinzira mwa kubate kaza mwenaba chara badia yunga mwa basaja senti. Mm. Bwe muziba wa bakola mochi. Mm. Senti azo ze mbawa bazi chakara muna haba kaza avalala avalunji. Tole tabukodo na we kumukutu. Ah, sigambi te mbawa. Mbawa we. Na yama goba jegari. Mm. Bwonga mtu wa msajja. Mm. Udachihani. Nange motoka yange ya field wano noteka musini hani si ina mafuta noteka mwasatu mm. hani chino mm. aziteka wa mu motoka ibe food day mm salamu kubategeza mm mufumbe na FM bale no tuba na abantu bamwe atatu nyumirwa sente ya mujja we woma osinga kwagala ki osinga akagala kuba mufumbo osinga kunyumirwa sente agabufumbo kuba do mwami gwendina Muweka mpamwe na kubiri zena saba. Oli akusende ya mujjawo. Bulunji nnyo. Ne musanga abitu yanide ndi mu muntu uyozi. Ne sagala mweraga kubanyinzo kera ku machane mweraga mm. entu yozange ne bazitwala. Emikisa ne ne bakologalo gao. Good. Ako kobaito kubisana ne dogo. Kati fa abami bamwetu balire no munkukutu omusajja wajana ga munenyira yo muchara wange ntije. Mm. Naye mune sagala omutamba le buli chimunge nda chikuwa. Gwe lwaki okola katijjo yagala bakumanye. Kole eno gwe kole eno musanyisa. Bera mwali akawondo osirike. Okitegeera. Yoto jirabye. Njirabye. Oba mpazi gwe wali omvuma nani. Kayanja ebintu byachuka. Kayanja yamanyi. Kwa kayanja na mtu sako ku police akimanyi. Eh. Hey. Wa mtu usayo. Sa mtu usayo na mtu sako ulumu ku police ngaze mm. kulabe byamukunja. Eh eh. Hey. Te yakunyumiza. Ha. Ya njumizo manje nda kuzino ya chuka muko na chuka muna da mu moto kachi mpozi kali omayi tuvuga na bali mu moto kachi Grace go manje mo namba ya kayanja ali mu moto kachi kamala ba UFB je wako mako na te masi to kubanyo
Loko wanyo kwa Kayanja na yeta tunde. Kayanja, chari wange. Mbambe simu ina kwenye obuzi. Baiza wena, mnamuza nyiranga kwa baiza wene content. Aya simu untu mubi. Sinzira wena mula bai. Ngalwa nilira mkunja. Simu untu mubi. Nize nangu ndabi yeko guso se, ndi muntu mubi. Toli muntu mubi, anti kati olaba. Tuke na kumacha nuoku bo muntu, nenda tu muntu kanga koo. Oshekede? Newa muntu kako olabirachi, tono muntu mubi. Mami nangu wendo nasangasi ya nangamba, na yego wadonku wakonzi yinzi. Mena nkula koo. Na ate aisa, donasi ya ye muntu wakufakwe, na atuka wali ngamunga ukanye, na hako ogerako. Haa, taso wako njo ogerako. Ine ata andikide kuchu. Donasi yokogera ko inakuba no mukazi nga musinga ngati yakona. Kati gori musajja mu Rwanda gane kuki. Okay. Tasobola kogera ko. Ayogera ku bakazi bano mayita yagara musinga ko. Echo bugaga ngoyi. Eh, ataka ndi ngobede mazima no mu no mutwe. Checho. Ocha ina echo mbuza tata nze nkuwe. Sinache kuboza genda mbaso, bado cha nyonyola, abasajja mbasanga mubara. Abasajja era babere eno mubara, abana abawala ne babara. Itegeza abali yabasubira embaga ya Love Mercy. Tobyetagisa weno. Embaga njagaza ki? Oli yakubadde embaga. Bagenda tuwayo okubiri. Mpozi waberawo kugamba naganyo signing a divorce. Ayer wachi ntuuka okwo. Mwe basiru mwe bikazikaze byagala embaga muri bisiru nyo embaga cheki obede nambe emu ise nambe emu forward ngatofu nasanyu mu bufu ngato ina mirembe ale ku siku no tuliwo obudde butono mureke kwete ka wantu wo manyi nti mu butufu onyigirizwa lwo kuba ngoli nambe emu tove mu maka because oyina empeta tove mu maka oyina abana feno tuli eno tudigidda kubanga obulamu bwenso genda kufa ngo omutima go gulikeko nabe kwa mukwano Fenzo seta agampeta kuba wendi chenja gala nchifuna. Nandiba denti njagale impetant sina motoka. Nandiba denti njagale impetant sina wakusura. Nguo ya liku nzi mbila kalino mwami wangu. Chichi chenja gala. Impeta njagazaji. Banji mwine impeta na yenga ne nyumba ya bawe jaya zimba. Tuma nina andagano weri. Tekuli na manyago. Ochaya ya nile impeta. Kulikola Love Mercy. Katika nkubuli le namba bila sobro kujaneba. Neba tunda makago nubande baga munga. Gwano uga furumo saga. Wano mu Uganda osaga enamba emungu simayi namba mpeta simayi tebikyayina makulu basobola bawasolokera ku maca gotambuza bigero olinamba emu nagulira mukazi goyita malaya emotoka ate yakabi nakuyitako nakufumuliza enfuufu ngugo oli munamba emu mbasekeredde nze sikyakoya bulamu bwange ngunonya kuba namba emu Nange nafumbirwako ngoyo TV presenter kubana yayi no mwana omukuru nange muyina nange mbayina nafumbirwako kati jendi nyine mirembi. Eri twali bana mbemu nebigana. Oba kabadde kabadi. Oyinza no sana si kabadi. Ebyaddala si kabadi. Kuba ongamba ono yafulumiza oluyimba ndibo ta first class. Bozo omuyimbi wo muvuba agerera mu studio. Kati kankubulira omuyimbi nobwo muvuma sawa zino no mugamba gwe. Twale eri kyakulanga diikuula. Zigenda okuwera saawa emu mu maaso nga diikuula efulumye. Nga Kampala yonna TikTok eri kwagala diikuula. Naye nga tukwebaza nnyo RP, buli lw'otuwa obu audio obwo, oyongera omuyimbi waffe amaanyi, ate omuyimbi ajja kuba nga enjali gy'abadde asiriseemu, agenda kweyongera amaanyi akole n'ebivulu, n'emikolo gimuyite. Kayendi bw'ote kuba. Emikolo olowooza tegyaweddewo. Maama alya mutabani ate omuyite ku mukolo w'atwala omugole. Nziramu n'okutegeeza nti ne ku mukolo ko kwennyini ne bajja bo bajjako ku mukolo gw'osaaga mulimu abakazi nga ye agamba oba owasi oba towasanze tebinkwatako nkwagala ng'omuntu. Ate n'amuwa ne kadi n'ajja ne ku mukolo n'akulabako ng'osinika ebinyo. Hamwe nambe mutuntulututu yenna we anti mumanyi okuwanika ebyo ebigalo byamwe byalemala mulinga abatamanyi kunaaba. Nyonyonyonyonyo enjala ziri eri. Olinga gwe babadde baloga nti ovudde mu lulogano ofunye omusajja. Nzamu okutegeeza nti ne bajja waawo babeerawo ne bagamba Yesu nga kinga. Bwe betulaba ku mbaga nga banne bonna basanyufu nga yaali ate. Ate ka nkubuulire mujja wo mutuufu asobola okusanyukirako. Ku mbaga? Naye gwe musajja gwe oli muto. Leero lwekitegedde. Musajja jjo gasobola okukuleetera mujja wo mu nnyumba n'amukwanjulira tono sisita wange.
ate ne nkuteerawo embeera eraga nti sikumanyi nti oli muggya wange nkumanyi nga mulamu wange naye nga nze ndya bbaawo nga buli lunaku tuseka tusa kimu nonesiga n'onyingira ne nkuyingira munda mpaka lwe ndikutta nga totegedde bye bino by'olaba nti mami asobola okulya omugole va kuba n'abayina obuggya naye gye bali abakazi ba komando nga ye omwami n'amwesiga n'amugamba darling nkwagala ng'omuntu nsoba omulese oba owasiza tesiyina buzibu gye bali olaba obeera n'omusajja n'atandika okulaga ebifaanani bye just n'omukiinako bebi famire eyo baliwaawe namu ebifaanani by'abaana bo mbalabeko nekibijjayo bye bino mulaba obalaba byono byono kati awo baba akumazi mumanya kiba tuleeti nga nze nakuyingira dda munda kkoze nze mba nkumanyi ate nga ye takumanyi aba takumanyi wati ali musajja mutuufu wa waka agenda oyimiriza nambe emu amulaga ebifaananyi bya mukazi sorry ono gwe muyita malaaya nti wuuno bwafaanana tekiriiyo naye ffe banamba bbiri baba tulaga Namba bbiri amanya namba emu. Bulungi nnyo. Naye namba emu talimanya namba bbiri. Tasobola kukimanya. It is too late. Ekyo buuza abasajja mwenna abali wano. Tosobola kukimanya. Namba emu talimanya namba bbiri. Wagendera okumumanyira. Ng'ono bamuyinamu n'abaana nga ne byamukoledde oluusi bingi. Ogawulira ne mu nvubuulo. Tagenda mugata ate nga bulijjo olina empeta. Ekyo bulijjo tokiraba? Ntera okulaba waliwo n'abagenda ku lunaku lw'embaga lwennyini ku kyaki balemese ngaate babadde balanga mu kyaki buli lunaku waliwo ayinza okulemesa mwami gundi ne gundi okola embaga abifuna leeti ngene emikolo buli kimu giwedde naye se waliwo bannambeemu abatawenda waliwo omusajja gwe baggalirayo ku lunaku lw'embaga yaliwo eyo Masaka gwenalagobateeka mumotoka bamusibira mu nyumba eri mu kyaki bamulinda eno muwambe tekikomera bamusibidde naye nga muziramu mbategeeza nti abasajja mubawambe buwambe kuba otamuwamba ow'e Kampala ye tojja mumusobola ow'e Uganda etegeeza bannambe mubafube nnyo okusaba bawulirize ebirango by'omu kyaki basabe ki omanye edeeti ki olina okuwambira okola kakodyo kadino kankubuulire ne mu kyaki bapasita baafuuka banguzi n'obutakyogerako n'afuna endiga ze ng'abeera mukola miitingi nga tonyumiza bapasita naawe tobanyongera bantamu nabakoowa nabo bafere balungi pasta ye muntu asobola okutomeza nagamba yesu agambye tuzimbe chachi eno era bananga abantu muleete sente tuzimbire yesu chachi gwe watuuka okuzimba n'akugamba mukama agenda akuzimbire genda yesu akuzimbire ngenda musango gwa lwakire yatuzimbira chachi nze lwaki agenda kunzimbira gwe kati oyagala enjiri ekyuke eina nakukyuka kuba abantu bazimbidde mukama ebbanga ddene kati yezaawa mukama atandika ozimbira abantu of course I know bazimbira ongamba otya abantu muleete sente chachi eno erina okugwa mu linnya lya yesu musonde omala okusonda ngutugenda kuzimba chachi bw'oba oyagala kuzimba takugamba nti banaye reka tukwasizeka kugamba mukama agenda kuzimbira lwaki tewayimirira mu chachi n'ogamba banaye mukama agenda tuzimbira agenda tuzimbira chachi mukama n'agizimba ne tulaba waliwo omusanyufu wali emabega kamera alina eddiini gy'osomeeyo kati gy'asinga okutegeereyo nze kale nno bapasita bantama teri pasita ligaana okugaana okufuna ekimu ekyekumi tewali buli omu akyayaayanira ekiweebwayo kimu ekyekumi balina kano kagunde kebasimayi ke bagamba mu bayibuli ennyumba ya mukama teerubulamu kyokulya gwe n'ojja ng'okungubagidde ogutooke n'oguteeka wali abaana bo nga bagenda sula enjala awo nze navaawo gwe waliko ku kyeyo myaka emeka ani yagala namalayo emyaka ee nze gyali myezi mwenda kasita nategeera nti bakaddaama bonna buli akola n'ayingira mu uganda tabaako kyalaga nengamba omugezi ateme nga bukyali mbadde noyenda kubuuza amawe obeereyo ku kyeyo kubalonge nabadde naye nagamba woba olina omusajja nga ali ku kyeyo manya ne ku kyeyo eri waliyo omukyala waayo n'oweeri n'oba olinayo omukyala eri waliyo famire yaayo neeno waliyo famire kituufu gwe mukazi gwasinga omumanyi nti nsobola okubeera saudi nga bba wange ali uganda nga ayina n'omuntu omulala ali bweru nedda kati nga gwe saudi gy'oli olinayo omusajja waayo nga ne uganda eno olinayo n'owo gwe waleka ijje bali abaana batambuza ebitundu by'ekyama ne saudi beetunda bangi komandaawe bangi nnyo ebitundu by'ekyama babisansa budde babizunza babizeeno babizeeno awo si wakano kituufu kituufu si bonna kituufu kati nga bano abatolosi saudi beegaddangira ddala abatolosi
pozi nga fabali mukiyumba nga toyina bwofuluma toyina bikogerako nobera awo ngoli musibe obera musibe katapuko ngoyina kwe kufuna katapuko kafule ba akatapa ako kakola katya kanyonyogera nowomero bitufu byakatapu mbulide nyakatapu baenda kuzinobade kola nyosho za politics kandi waliyo omuntu asobola kwe kumemyeze ebiri nga teyeta de lugalo obanga teyeta de yo katapu batuleko kutulimba atena mu muje mukomewa muje tubawe kilinza munabe nseke nga babikolera ddala okay akatapu we kawoma kawoma singo musajja bulungi nnyo kubako kanyonyogera waguru sena muno muno fa abanyankola bakiga twagala nyawo waguru tumanye bulungi Chitofu. Chitofu. Awasomale miaka ebiri. Ngangenze kucheyo naye sigena akukucheyo. Newe nagenda nja kumala emyaka. Abakazi je bali abatiri bito waliwe sezo okuyagagende Dubai okakase. Lato sobola kugana kuliya. Hadi stogenda kasabuni. Abasajja muri bakasabuni. Yoko kamanyi. Sikamanya. Teweta akakama nyakuboli mu Uganda oli kufureshi. Eh akasabuni kaba bantu abatali abatali. Bali yeyo bali Saudi yeyo kuchiye. Bali yeye nakuyabakwatira yo bali ira kubide. Nze naone ekidde mukwano to cha inacho ngamba badulira no badulira. Kuba wentegerera nti bona bali obonna nze talika dama vayo ngalaga cha inawo. Ah na era nawe. Gwe kadama. Gwe ndabye gwe sose nenda abalinga. Naye ogabye wazikolera wano kati Yesu. Nze sente zange zona zikoledde wano mu Uganda. Kuche wa malo obudde bungi. Emyezi munana daladala emyezi jali nenda. Wali nga wali nefuji. Ku myezi mwenda wali oli nedo nefuji eri wambisa TikTok. Naye yes naye nga kyeneebaza bambi. Kyeneebaza ku Saudi Arabia nti yampe erinnya kwentandikira okufunira kwa Kuba nanti neewuunya. Yampe erinnya. Ng'ogamba nti wamala bazi myezi mwenda. Nobanga internet wajikuba kweyo level. Ana jikubiranga mukuvuma na waliwo muntu avuma na atakwata yogekera kumacho walampo muntu labi. Osensebera kuba nti munayenze nali navuma bubi. Alewe navumira we nafunira ebizibu mulambo gwange ne mugukuba. Ah, nayi watulimba mbu waliwo lisomo. Saguli samwe mwerondera ke ebintu bya mwe. Nze walali nagula abanga guli mu fridge ne saguli sagwa. Waliwe sawa. Nze saguli sa just banga mbanga twale emere ndoza bagendanga ne balira yo bambi. Ziba ndo nulira ni agama na ekati ono. Nira kwa basajja bo munyama nayo bamara mwa amanyu we mutu kakonga wansta wera no gamba chichi chimu. Nga yakola waguru buli wakole eno wansi werega. Nze kyo bola basikolera ko ddala. Etokola. Kubanga. Tokola mu butufu akanyama kozi. Na olira ke kye kibozi. Eh. Munayi nabafuna nnyo nono nange ndiriddwa banange. Okufuna omusajja mara kulya kiringa kye nagamba wano tokufuna omuzungu bamara kubanga wetunda. Ne bawakana. Toi izafuna muzungu ngate wetu. Zendi kwa apuza abazungu naye nazidukako. Nga mutufu obusego buli waliwo obumanyi. Onaku banga wetunda. Okuwa sente inakulaga ebitundu byekyama, mwina okubeera ku video kolu, mwenyonyogere nze byo mbirimu. Ekitegeeza buli wola ba alina omuzungu. Malaya. Feno tugamba, kagundi kalina omuzungu. Mukwano gwe muganda wange tamuyina. Alokumanya nti bano abazungu bayaye. Ongamba otya nti wegupa omunyu guli mu nyumba zonna. Lwaki baganda b'omukyala bote bafuna abazungu banaabwe. Kitegeeza mulimu abalokole nga bote baagala bintu bya nonsense. Ekitegeeza okufuna omuzungu wano. Ne tulaba nti gundi mase yafunye omuzungu. Olina kuba ng'oli malaaya nga weetunda weeryamu. Ekyo kyonna ng'abantu si mukisa nga bwe bagamba. Teguli mukisa gutomera gwe weka mu famire. Amusanga famire. Ng'omuzungu ono teyayita wadde baganda be kwongera ku family ge. Nayinamu mukwano gwange yafumbirwa omuzungu bali Denmark. Naye yafuna omuzungu oyo n'ayagala muweko brother we amuwe muganda we.
kati muganda na complaining ya muganzo mulamu wange gwe wampanze ludachika bansaba bitundu bya chamanze sibisobola olusa binsaba ndi mu dry ndi mukusiba nzandemye ngachirabika nti ono mukuru we yagenda nga ye olwa bitundu bya chama yalinga biwayo ngalaba tize nomo washagede ata abazungu musungu abazungu nabo bamanyi kati abakazi aba abazungu bali yeyo banuno obuntu bwa abazungu kugamba Lafu ya bazungu sije gomba. Ogena sigala ko yaba chiga. Nze sobola kwagala te muchiga munanga. Nze ndi kubaganda. Na basoga. Checha mache chiri mu baganda na basoga. Alu akuba baganda bangu okumala. Nenga bayina lafu. Avuna manasaba. Totokubye nyaba ganda. Siba kubye. Ata basoga. Omuganda yasobola okufuka menaga. Siba kumpa ako. Mambi mpako nga gwe simbyo gulaba. Nakaba na maziga daringi. Omuganda kale katono baby nayo muchiga omuchiga yakola atya nagwa gwereza orenda kumpa ninga torenda kumpa ndajibotora ndajibotora aho ngategeza aki ajajiwumura ajiteka muno chituru chakubira muchiga aro musoga mulungi nyo aina love na yayunga kicho tegeza nti yewe aba kuliko bwa mara jiungira muri tawumula tawumula kosi omupira buli mpira kugenda mu extra time bana mara kaba mpaka kuli damu basi onako ndabiri ko gwanga buli muntu katona amani ge waliyo kabira jola bira da no gamba nedda abanyankole balungi mulafu zabwe naye basaba bubi namuno muna kabira yange omuchiga bachiga basaba bubi ate wabanyize yabanyize talinga gwe agenda okwegayirira aho omuchiga kugamba nganzo negayirira bitundu byechama nyo ni nyeshenjera za bitundu byechama tikubaska konko muganda munange nange munaye gwe wange munafa gwe balenyo sigenda ku ara kuruka kwangu ako kumacha omugu muganda omu yakabirira ko bambe ne mpulire na kusaina feeling na ina gamba obate muri tuzi aji kwala kati yakaba ati omuganda ani sigo zigenda kunduma tasa mukwano kwega ili the daddy tasa bire sire mu kamera papu ana iso yandi sose na tuja tuli mu kamera simanyi tuli mu kamera owayo guno te gubade musomo gwa senga eh ah nenda si musomo gwa senga naye gari jetu nze mu shoga ya alafu biki eh tuwe sanze nga tuli eyi nayo ogambi esiko zikenda tulika ze muzi mureve wa mu byalimba asika babu byo badechi anti beba mune bana bakaba wozwa ngonzita akuta akuta chomwana gata kutanga itawo mwine nkabe mbina ogo musomo jo gunde tengusomesa lero tubadde kubano ba presenter simanya antu ali demo ali presenter oiza mu amagezi chi kino cho yengiride chiringa chiyungu ogenze kufumba omuka ne gwe yongera ogumira checho mukwano ogumira omuka gwo wayimba ko amma ne bindema soko demo akayimba ko soko demo abantu bayinza nokanyo bali bakusayiningira awo kino cho yengiride chichi Chino cho yingiride chiringa chiyungu ogenze kufumba omuka newe gwe yongera ogumira muri gukuyingire obere mufumba bera mu bufumbo bwo mukwano era tukusabo bereyo bambi otuwadde nnyo obukaka funti wali abachara basobola olwanira abasajja abasobola okuprotectinga abasajja bachita bali protectinga abasobola okuprotectinga abasajja ne baba bikirira webale nnyo awo kubadde watiki naye ate bambi muku kiruma nnyo okubikirira omusajja nga gw'omulaba ng'omusajja naye ffenga eno tulaba ng'olusajja sajja nga lwo terukuwa respect lukuswaza buswaza nakyo kintu kibi nnyo so nno abasajja kye mbakuutira muwe bakazi bamwe ebitiibwa osangayo omukazi asobola okulwanirira muwe respect oshegede okwenda mwende lwakuba nti namwe mulina akajjanja omusajja oyagala nnyo omuprotecting okimanyi bulungi mwenzi naawe ne gye wamujja wamubba bubbi aye noyagala gw'omufuula ekyoyagala ate tajja kukibeera naamwe banamba naye ekintu ekyo kyobagamba nti yabba mobe kati omusango tuba tugukyusiza kyemugezaako okugamba omusajja bamubba reyi ye yabba kase si kase kubba reyi yabba ku kase yali ono yali muntu wa gundi wa kase
Ama kwa mkatambi agamba senga na chimanyanti vyali wo. Wewa renyo, ate maiza we. Jitegeza ye ya soka yoka. Ono ye ya soka kase. Olumu wati wami yali mfumbo, ate na yesi mune nya. Kubanga wakaza haba fumbo na baba inakaba antwe bali. Baba malako stress because of fumbo is a stress killers. Mwota wakone namba biri obufumbo bugenda kule mabantu abamu tugumide kuba namba biri. Waina ye chisajia cheche ema biga chikuwa ya wo yako. Unebadi waka waka hande wangu bagu nino bagumide mubufumbo. Una wanga deno omu amiwe kumbe nawe ina ya kukula chini. Amalirizo mambo. Amalirizo webali nyua kubudabuda. Omwami waze na yo mbencho dawagu na utofayo. Utofayo nze mkwando. Katibu yale mabi ndeba na agama nze. Hey, ngumiori omufumbo nze nga sina. Nange kampase tuwe gumienga babiri ori mububu ndi mubu wange. Kati nkufuna. Hey, wecho uchani. Oli alawa anga ye agumi omufumbo. Yes. Na agamba kati nange kampase. Tuwe gumie. Yes, elabia kwe gumia. Emiaka jikoma kwe meko kukwato utambi masi. Kwa kati, nze jasizo kutine mwenye omutima. Utambi yone uba wadate, usura kubanga posu kemiake kumieda. Eda jawa. Wadda wabu utambi wole abirada antibabu kwa sani iPhone 15 over 14 za kafurumu. Raipi ya mazo banga chumu bufumbu. Si wadda. 14 emusanze mubufumbu. Emusanze nga ya fumbi. Abasamusanga tetumanyi. Nowe bubabu wadda, kasta tubulabye bali babukumira yochi. Lwakibu zekati. Ngomaze kuzala. Twali bakubuta ruringa tona zala. Ogendo kusindi kwa mwana gane ngo ina stress. Netu wakuleka na omaliriza, no pushinga burunjo mwana, netu buta. Olabeko. Ano bere, yohane, toyenda. Ate mune otukubira okuba nesimu, ngori aline mune. Watu ukiro kutuwa butami. Ano wabanga yo mchana ya vaina, wabanga magusia ya tuwa butami. Rachu guo chikatiriza kwa bujo wuku jude, eno kubide, okubide kasarini. Ovude mkasarini nguyo ya kubira nebawa kasarini. Seruga. Nobu obuja chikachi. Mwe wabakaza abamu babareka oru wabuja. Obuja bususe. Mwe mwletela na basa jaba mwabasu waza guo wasu waza bao. Singa wa siriko. Sanga tetuandi badena chako ogerako. Ne guo recordinga nota. Bu audio ne buja, butambi ne buja. Uwe bale nyo. Na yade bakirize no kukiriza. Tu inayo historie fena. Maso ina historie onage ni noma. Good. Watengede yali historie ye. Uri adia ino muntu we. Na maririza na jana kuwa sakati tono onyereza. Buru woko mokuno onyereze bie mabega kwe kwa kutaba anguru wabu fumbobo. Baja baba lila habana. Baja baba lila habana nze kambaburi. Teba kuno onyereza. Teba kuno onyereza nze kambaburi. Rekanza alireno mkukutu. Teli kuno onyereza musajwa. Waina ya ovawa. Mjiba nangu. Muruka na jika kumama. Sumbamu kupema kwa uo. Aba nyanko lebanji nyo. Boso ulofuna na kutusa kuntiku. I want you can have been nonsense negalesis. Biena labi ya wandi se. Suwa mwabu mwana ya mugambi. Mwabu rechitofa kwa uyo musajwa kukabia maziga. Na mugamba. Muve kwa ngeende kubachitamwe, musindike bifana ni ndabe bachitamwe. Omulala na mugamba bani nangi. Okaya nila chomo doni zela cha yatu gambi yete chiwele. Okaya nila msajja aliyomu atawele alikuwa nechikuta. Nguwa anti ya ntusa kuuntiko, go TV presento sani dokuvamu webi gambo webi. Akutusa kuuntiko, chogamba ya soke ya kuzara mwa mwana te ya kutusa kuuntiko. Ah! Nga mubaira yu. Ebe mbele yu wame jambela Snapchat, TikTok. Mbabi wandika ni kufacebooku. Atene gina uri dene mkubo ya inane page yu msaji ya Facebooku. Yeye commenti ingira, yeye share ingira. Nebye ndibo tatu nzo kubaga tukamba videba nga siye yabi wandi. Nga siye yabi wandi, sa siye yabi wandi. Mchana ya inane page yu aji ingira muna wandi. Zaka nyone kuruwende ruwa mazi simu bubi. Ale mase gwade sikula wanga. Yeye wandikira. Binde katana wandika. Kuwa msajja singa wada tayagala ndivota. TV presenter, Jayo Bawo, amutuze wano ku TV, amukoleko interview, atugambe nti munange erindo bota. Fetuna amanyira wanti erindo bota nga bawe tayogedde. Just comment. Atene ebanga comment ya ndivota, orede tulabyeka abafana naye batoseza bawa anyumirwe ndivota. Bawa nyubiru wendu bota na otomatika de. Saja azungira mbakazi banena atenga vayinamu. Muganda wange gori ya ongo TV yesa sura sentimeka. Oja kukuruka nyomu gongo ngora virira. Saja wapabrika skangana nono. Na emu nange tura. Fetu kusabiro ture. Ozare no mwano woku viri. Kadoza kochi. Kuchachi. Batubuza nyo etu batubala shoga tugamba. Katigwe oza kochi. Lavu ene ya.
it will end in tears. Is it changes them bintu vya mwebino labo te jaku internet nze no bomusaje no wakera ku machana asura mukazigo kango ba mu nyumba te mumumanyi na wenka banga yakaba sigana bibaletera kubanga te mumumanyi ani amanyi ba wange aba singa bake baka nkugwa solo fumbirwa igwe ye mukwano sobola mu bulunje ne mu bubi nze sina manyi gasobola kwe kwaterezo milioni ne gulire motoka sidaina na ye omwami wange wakera ku machana nga amase nkutadde nja kukoma wale ku internet tukubwo rwali tuseke chironge ende mbulire nkabe ye motoka eri manyago bulunji nyo hata nyinemu ne motoka satu wana nzija kwa interview nja kujira mu Subaru nzijendo za ne kadi yayo kakasa abantu okunda kwa nzijire mu maka x na yo nzijene kadi yayo neyo kaunde liko kadi nze nga nzikirizo rusajyo rufumbo okumpa sarugano okumpa kadi echa werumfu butula ne rubwa muja wange zawasiriwo chovambaga mamurekera okabi akajanja erao osanze nkoze no musajja oyinako sheya ebintu biri manyago baja bikufurumya mugoye itagambe mu namba bira biture mu kadi sebo olukuba motoka tukuwa novuga mu mvuga muchi encho jitwale abachiga tuina common sense tuino obwo nkola ya nambu ayo ene time today wafi kali na tujizimba babiri poloti tuteka ka banje nzo sina akona center zange kali na jali mkunzi mene ne chapa nza chirina ale baiza wenje lije nkuwe what do you bring on the table masi Inze nganze chenteka ku tembo mazi gangi chovola inda yole mukunywa mazi gego kego genteka u choteka ku tembo kutembo hata bachigotu manyi tuyiwa buyi gago togalaba ngenda kuyiwa mayuwe kaja mande lero rwakomeka lero Saturday shimbuza yoro encha mande mbera mukwe picha no rwokuna yakwamwe naku biri nze nazimu saba enakwe za weekend sizagala because mbandi out wali obwana obulenzo obunyirira Masikati sikutegi. Sigenda kubona abonera kunsi. Mukande nyo yetabira ku internet kulira byoyogera. Anona wo ku internet. Yansanga ku internet. Yansanga ku internet mweme wange na TikTok msimu ya terimu. Terimu bambi. Focus 360 unako yote rubade tubade ne ravu mase nga ya kugamba. Kati mbade ngamba banaba teka it will end in tears. Olza ku internet okote kulike dogo gwo singe bibi ku internet yoko. End in tears sawa yona tujisubira eiza nga mologo. Ngamba. Aba postinga yo. Kati golina akakoje to postinga mwami wo. Kati banno aba postinga aba chala babo babami. Aya end in tears baba amukutunga ko. Bwe mwa ukana go boso olabo mtu yejjamo omwana nafa. Kata ruo msaja gwenda biye bukuru. Olina kulwa no tegera nto buso bolo okucho musajja kulekeo nga wakera no leka wonyoke yakuzala yogenda no fumbirwa lwo nako lwo genda ogejjo funene emirembe kunsi abasajja batonda yoyomu ense judda abasajja teka waliwo katonda wakubikula roga guno gusajja gwaliyo kane gunchawa sandi funyo no bana sandi funyoyo nalabye ono presidential advisor bamugambo laba wali wesibyo mu bufumbo naye kati oli advisor wo miss ni stabichi sebo no mukyala asobola okuleka emixandage yeggula bulungi nyo baba deto chimanyi n'abasajja nafe tubanje okugenda emixandage yeggulira ale kati zine nako abasajja mwine emixandage amanya abakazi abayina mu kusente banje ababetaaga gwengoli nga kati gwenda bayo jenkula bamu oli handsome era wemba nazonze kuteekamu she komya awo tugende we out